Bah mon côté. Attends, kabaka teba mon côté. Ni maman. Kabaka akafuba kamulinganga nyondo. Akafuba kamulinganga enkoko enkongole. Munange amawulire agakagwawo kabaka omusajja abadde complaining nti bamutwalako obwakabaka bwe. Bamukutte. So mwe mwenda mwenda mugambe mu comment section. Ayibene pressure. Ayibene pressure. Gusinze gusinze. Gusinze agenda soka butabika oluve butabika komera. Naye nga amawulire agaliwo abalala gajja bbaga ssanyu abalala gajja bbaga nnaku ye pressure bamukutte pressure 24/7. Bamukutte era nga omulaba ali mabega wa mitayimbwa kyemmanyi bamuyisizzaamuko ne kumpi n'emisambaggere kuba entunula gy'atunula alinganga bi akubiddwamu omuggo. Pressure nonno abadde agamba kabaka wa Buganda si ayina okubeera kabaka nti era ye kabaka omutuufu era n'ayisa ebigambo ebinene nga bivvoola kabaka n'avuma Katikkiro n'avuma Museveni abantu ne bavaayo ne bagamba pressure okolera ani. Ekintu kino nno kitadde Uganda Police ku nninga, kitadde UPDF ku nninga, SFC ku nninga, ne gavumenti ya America wamu ne Bungereza muntu kyavaayo n'avvoola kabaka n'avvoola ne pulezidenti w'eggwanga. Munnange pressure ye bamukutte kati katusuubire nti abantu ababadde bamuwaga mugenda kubeera nga mumuggyayo era katusuubire nti bannabyabufuzi ababadde bamuli emabega nga nammwe muvvoola kabaka timugenda kumuyambako. Gye mbagamba nti lwana olutalo ng'olulwana wekka teweesiga muntu mulala yenna. Pressure ye kawedde mudda we ngambira nti ali ku poliisi kati era oluva ku poliisi bagenda mutwala wansi mu basement abeere ng'akubibwa emiggo ku lubuto nga bamukkaanya anti akapicu kiki obadde ovvoola kabaka kiki obadde ovuma Museveni. Kati nno egyo emisango minene nno teera we ngambira nti akawunti ya pressure bagenda gidiriitinga oba sinti bagiggyeyo dda temugenda kuddamu kulaba kontenti wa kabaka wammwe. Ate era n'ekirala agenda kubaningibwa okudda ku TikTok sinaki nti agenda mu kkomera ssaawa yonna yonna. Kati nno kino kisanyudde abantu bangi nnyo ne bagamba asibwe okuvvoola kabaka anti akapicu yavuma kabaka. Munnange pressure 24/7 amawulire gaagaliwo geego nti bamukutte ali mu kkomera. Nonno guno omwaka tegubadde mwangu nnyo kubanga tubadde twakalaba nudozi za Queen Germany ne tulaba eza Pretty Nicole ne tulaba eza Genevieve Gold Vivi ate kati tubadde twakalaba nudizi za Jojo wa Mickey ate munnange ne pressure nabyo ne bijja bubisimanyi oba enkomerero etuuse naye nga webito webiri. Eno tuli mu Buguda, eno tuli mu nsolo, eno tuli mu nkudi, ate eno tuli mu makomera.